Mbadde mbagamba nsaba tuwuliziganye nti tubadde tutambula mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kampeyini eno twagitandikira Busoga olw'omukwano n'okwagala ne connection gye tulina n'ebyafaayo, naye n'okusingira ddala olw'okunyigirizibwa kwe balina baganda baffe abali eyo. Batulooza okwagala kungi. Bwe mbadde Busoga mbadde njogera ku nsonga ezinyiga Abasoga. Nkakasa temuwuliddeeko muntu acomplaininga nti Bobi Wine lwaki oyogera ku biruma Abasoga. Nga bwe nali Ekigezi tewali yayomba nti lwaki njogera ku biruma Abakiga. Nga bwe nali West Nile tewali yayomba oba ajja kuyomba nga njogedde ku biruma abeeyo. Naye nkakasa olunaku lwaleero bujja kuba tebunnaba kuziba nga balya Museveni mu ngalo batandise. Olya Bobi Wine byabadde agamba Abaganda, olya byabadde abagamba Abaganda, bo bakituteekamu oba baagala okituteekamu nti buli wenjogera ne baganda bange nga njogera ku nnaku n'okunyigirizibwa mbeera nsosola mu mawanga. Olunaku lwaleero baganda bange njagala munjegeka amatu. Ayina essimu njagala orikodinge buli kigambo kyenjogera atali mutwe, kubanga olunaku lwaleero be njagala obbagamba siri sure nti banaatuganya okweyongerayo. Mulabye nti yonna gyonna gye tubadde tuyita babadde bagezaako tusuulira emisango mu kkubo. Mwetooloole essaawa 3 namba mulyoke mutuukawo mwe mugenda. Mbigaanye ne mbirinnya ne mpitawo, njagala nammwe mmanye temusobola birinnya ne muyitawo. Kaakati lwaki tebaagala njogere nammwe? Kubanga bakimanyi baagala munnengere ku TV, kuba TV basobola okuzikyangacanga. Baagala mumpulire ku radio, kuba radio be bazifuga nezitulowooza nti zaffe. Naye baagala munnengere ku TV, kuba TV basobola okuzikyangacanga. Baagala mumpulire ku radio, kuba radio be bazifuga nezitulowooza nti zaffe. Naye bakimanyi nti bwe mbasisinkana baganda bange ne mbatunula mu maaso nammwe ne mutula mu maaso, bakimanyi nti awo waliwo amaanyi agabeerawo wakati mu ffe. Bamanyi nti waliwo omwoyo ogutugatta ffe. Bamanyi nti mujja kutunula mu maaso gange mulabe kye mulowooza, nange nja kutunula mu maaso gammwe ndabe kye ndowooza, because these two eyes are the windows to the soul. N'olwensonga eyo baganda bange ndi nammwe wano okubagamba bino. Namba 1, obutakkiriza banafuya ng'ebitundu bya Uganda ebirala byonna. Nammwe musaanidde, nammwe muli bantu, nammwe muli Uganda. Ate ekyennaku okutukkakanya n'okutusiruwaza n'okutujoga n'okufuula abaddu ku ttaka ly'abajjajjaffe bakozesa bannaffe. Bwe baba tebakozesezza Nalweyiso bajja kukozesa musajja Muganda. Tebakoma yekennyini ne bavuga nabo ne batomera abaana ba Buganda basatu, tetumanyi oba balamu oba bafu, nga babatomera nga tewali musango. Bakozesa Baddamulira Christopher, bakozesa abo Abaganda oba balina amannya nga gaffe. Njagala obbasaba abaana ba Buganda temubeeranga abo. Guno omugigi egimu ku mirimu gyaffe kwe kusaanyaawo n'okusangulawo ebikolobero n'erinnya ebbiri batusiiga. N'olwensonga eyo baganda bange nga mbasisinkana olwaleero nga sinnaba na kweyongerayo, munzikirize nteeke ekitiibwa mu baganda baffe bonna bonna abatemuddwa tube okutaasa eggwanga lyaffe. Baganda nga mwe muli ba Eddie Mutwe, mwe muli ba Machete Yasiinisa Ekitoleko, mwe muli nga bwe muli ba Kirewo Kivumbi, Aisha Mufumbiro, ba Bobi Giant, ba Bobi Yanga n'abalala bangi. Yonna yonna mmanyi obubaka buno laazima ku mulembe guno kubatuukako. Baganda bange tetunnapowa, era nga bwe mulaba n'ensi yonna tennapowa. Tukyabalwanirira, tubassaamu ekitiibwa, tubaagala nnyo, era tujja bbajjayo, era mujja kukomawo ng'abazira. Kaakati baana ba maama, twasemba okujja mu maaso gammwe emyaka 5 egiyise. Twajja mu maaso gammwe nga tulina ekirooto mu bwongo bwaffe, nga tulina n'ekisuubizo ekya Uganda empya. Uganda egenda otweyagaza, Uganda egenda okukomya okubonaabona, Uganda buli muntu yenna yenna kobeere wa kabira ki ng'ojja gyeyagaliramu. Uganda nga abakulembeze bajja kuba abakozi b'abantu si babbosi baabwe. Twajja n'ebisuubizo bingi mu Uganda empya. Uganda empya eyo tannaba kupowa, tetunnassa mukono. Naye ate mu myaka egy'etaano era twajja ne warning, twajja n'okulabula bassebo ne bannyabo abali eno. Nsaba mukkakkaneko, njagane bano muli kumbona, abeere bali kumbona, ate abeere muli kumbona. Badde mbagamba nti twajja n'okubalabula, twajja okubalabula baganda bange nti singa tetuwangula, singa tetufuna ddembe lyaffe, tugenda kubeera twolekedde emyaka 5 emizibu gye bayita reign of terror. Nabagambako era nziramu ne nkibagamba nti buli lunaku Museveni lwamala nga tufuga, Uganda edda emabega ennaku 5. Buli mwezi gwamala nga tufuga tudda emabega times 5. Buli mwaka gwamala nga tufuga tudda emabega emyaka 5. Bassebo ne bannyabo, bwekityo bwe kibadde. Emyaka 5 egiyise okuviira ddala mu 2021 2021, okuwamba abantu kweyongedde. Baganda baffe bazze babawamba, babatulugunya, babatemula nga tebakyalimu na kwekweka. Mwenna mwenna abali wano, mwenna mwenna abali wano mwalaba muganda waffe Edward Sebufu gwe mmanyi nga Edi Mutwe, nga mutabani wa Museveni amuwambye nga talina musango, talina kikibi kye yali amukoze. Ne bamuwamba n'amutulugunya, n'amusalako enviiri, n'amusalako ebirevu, ne bamukubisa amasannyalaze, ne bamusalasala obugirita, n'amurekodinga ne ku vidiyo, n'amukuba n'ebifaananyi n'abiteeka ku social media, n'ababuuza mugenda kukola ki? Ali mu basement yange munyigiriza Lunyankole. Mu myaka 5 egiyise baganda bange bongedde okubagobaganya ku mataka gammwe. Mu myaka 5 egiyise mugenze maaso nga mulaba obubbi obw'ekyeyononere. Obubbi obwo nga bukolebwa mu paliyamenti. Mugenze maaso nga mulaba nga babba, nga bakozesa n'abamu ku baali beerimbika mu ffe, nga banyagulula ssente y'omuwomusolo. Ekiseera kyatuuka abavubuka abato ne beekandagga. Mujjukira kye bayita walk to march to parliament. Abavubuka abato abazi university ne beewaayo ne bagamba tugenda kwekalakaasa. Babakwata, babatulugunya, abamu ne babarepinga, ne basobya ku baana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi nga babikolera mu CMI ne mu poliisi. Emyaka 5 egiyise baganda bange, obubbi bubadde tebukyakwekebwa, nga banyagulula buli kye basobola okutuusaako engalo. Baatuuka n'okubba amabaati agaali gagenda okuyamba ababwejjere ab'e Karamoja. Mu myaka 5 egiyise baganda bange, mu myaka 5 egiyise nga bwe muzze mulaba paliyamenti omulimu gwe badde ekola, amateeka amakulu geeyisizza gabadde mateeka 2 oba 3. Etteeka erisooka lyakubaggyako mwanyi. Mwe abantu b'omu Buganda mumanyi kyemmwanyi kye kitegeeza. Ne babaggyako emmwanyi zammwe babafuulire ddala abawejjere. Etteeka eryokubiri, mumpulirize, etteeka eryokubiri lye baayisa kwe kugamba nti abannansi abatali basirikale bakwatibwe bagende basibibwe oba bawozesebwe mu kkooti y'amagye. Kitegeeza nti omusirikale, ate nga mmamanyi abasinga bavaawa, nti omusirikale bwe yeegomba mukyalawo oba bwe yeegomba ettaka lyo oba baba alina kyayagala okutulugunyamu, ajja kugulako omusango bakutwale mu kkooti y'amagye. Abaana ba Buganda bavundira mu kkooti y'amagye, bamaze emyaka 5, 6, 7 tebagendangako mu kkooti. Kubanga mu kkooti y'amagye omulamuzi omusukkulumu, mumpulira, omulamuzi omusukkulumu mu kkooti y'amagye ye Museveni. Ekkooti y'amagye tebeetaaga kuba looya, abawozesa abantu si balooya, n'omulamuzi waayo si looya. Mu myaka 5 kye bakoze, Mu myaka 5 nga bakozesa abamu ku ffe, abamu balina n'amagye agaffe, oyinza n'omusanga n'omuyita kojjawo kubanga yeddira ndiga, naye be bakozesezza okugezaako n'okukyusa opposition bagiteeke mu mikono gya Museveni. Ekyo kye kibaddewo mu myaka 5. Mu myaka 5 baganda bange mumanyi ebibaddewo. Mu myaka 5 ekyalo kumpi kiramba ekiteezi kyaziikibwa kasasiro. Kasasiro alemedde okumanejingibwa. Abaana, abakyala n'abaami baziikibwa kasasiro nga n'emirambo egimu tegirabikanga mu myaka 5 egiyise. Baganda bange, emyaka 5 kati nno kambabuulire, kino kigenda bakubya ekikwe. Buli mwaka oguyitawo, buli mwaka sente ze batusooloozamu musolo babbako triliyoni 10. Tompulidde bubi, sigambye miliyoni 10, sigambye biliyoni 10, ngambye batubbako triliyoni 10. Biliyoni erimu miliyoni 1000, triliyoni erimu biliyoni 1000, ekitegeeza batubbako biliyoni 1,000. Kati kitegeeza myaka 5 batubyeko triliyoni 50. Ezo sente zibbibwa mu nguzi. IGG Mulyagonja yakola ripooti n'agamba ababbi bonna bonna buli wabanoonyerezaako abasanga beekwese mabega wa Museveni. Ekyo kye kibaddewo mu myaka 5. Mu myaka 5 mu ab'emityana bwe njogera ku gold mukitegeera. Buli mwaka Uganda efulumya gold wa biliyoni $2. Biliyoni $2 ze triliyoni 7. Ezo biliyoni $2 gold eyo ebitundu 4 ku 100 avaawo Kassanda. Naye mu Kassanda tewaliyo luguudo lwa koolasi n'olumu. Ebyo n'ebirala bye bibaddewo mu myaka 5. Twongedde okulaba abavubuka abatalina mirimu, twongedde okulaba baganda baffe nga badduka. Ebyo n'ebirala bye bibaddewo mu myaka 5. Twongedde okulaba abavubuka abatalina mirimu, twongedde okulaba baganda baffe nga badduka bagenda mu buwanganguse. Twongedde